welcome to yet another edition of Share with RKB. And today with me, I have the beautiful Amira, Princess Amira. Ayimbo Mukwano, omukyala abira mukwano all the time. Mama, mukyala mufumbo. Ajja tunyonyola waawo. And then business lady. Ebisiga byonna tujja kuba tubitegeera olunaku olwaleero nga tunyonyamuko wano nawali kasavukanya Margaret Rashneda. Hi, the beautiful one. Hi, Ruth. How are you? I'm still in shock of when we call her makeup. I do. When did you start? A few months back, I think. Where you go, ja? YouTube? Obudde bunkwata ng'ogenda ku mukolo. So, obutuuka ng'olaba obudde bw'okubeera mu saloon tewali. I know. Ng'olina okubyekolako. Okitegedde? Yes. Ate ne kaba sato bulungi. Really, thank you. Yes. Thank you. Mwenda osevinze sente. Definitely. Kati omwana wakusaako ka brush 12, 2. Ate balwawo right. Bono n'obudde. Naloka kuba ekigundi ki eyeshadow. Bw'oba olina ne by'omanyi nti kati bino mbisobola kino sikisobola tosobola kweteekako ky'otasobola. You know? Ebikooyekooyo ne banga bikoma eri nga bw'otemya. Obanga agenda obuuka mu bbanga. Otya. How have you been? Good. Good. Kama mulungi. Akayima kange kesinga okagawa kata sibokya. Really? Baisekola kanyimbiremu. Sibokya kambaisekola veno tebokya. Banange sibokya kambaisekola veno. Sibokya. Njagala omwana ono. I love that song. Yeah, Kawulanga ndina ku super paka kati nkyakaagala. I love that song. Thank you. Ebigambo byonna ebikalimu byonna mpulira nga nze njogera. Really? Right? Bambi. Wakawandiika. Yeah. Nze nakewandiikira. Oyimba tinowandiika. Mpandiika olumungula kisinziira. Kubyamu kiki wasooka? Nasooka kuwandiika. Okay, nga tonayimba. Yeah. Era nali manyi nja kuwandiika buwandiisi nguza abalala. Abagula ne babula n'entandika okuyimba. Sekyakukola. Ozula otya nti osobola okuyimba azina okuwandiika? Nno okuza okuwandiika yali nnaku. Yeah, I lost my mom and dad when I was young. So mu time naba missingiranga nawandiikanga. Nabawandiikiranga, nasooka kuwandiika bubaluwa. Namuteeka emitwetwe nga manyi oba bajja ne bancheckingako me that night. Yeah. So later nendaba nga nsobola okukiteeka mu music nempandiikanga nembayimbira ennyimba. Nemanya being nti myoyo bawulira. So nentandika okuyimbanga buyimba bwa How I Miss You, bintu then later nentandika okuwandiika ku ssomero, ennyimba ku ssomero nga mpandiikira. Essomero lyaffe oba ne baleeta oluyimba ne ndu-editinga. So that's how I entered. Nentandika n'okuyimba. Ate okutandikira ddala okuyimba yali maama. Kati ono owandiika obubaluwa, how old were you? I lost my mom when I was 12 years. I lost my dad when I was 5. Yeah. So obubaluwa nabutandika at around 13. 13, yeah. Nga muwandiikira mama wange. Naye maama wange yali yanjigiriza okuwandiika yatuwanga Bayibuli. Nagamba luno olunyiriri njagalamu oluyimba tugenda tuyimba ku church ku Sabbiiti. So ne tutandika bwetyo nga tukyali baana bato n'obikola bubi naakulagirira bw'oba obitereeza kati bwe yavaawo ne ntandika ng'omuwandiikira. Yes, mu church y'Abadiventi. So okunowooza lwaki yakikolanga bw'atyo nga bawandiisa? Ndowooza yagezanga okutoocupaayi nga tuleme kubeera nga tuli. Nobona okulaba mwina talent ng'eyiye. Maybe naye twaziwandiikanga okuva buto nga tugenda tuzimba mu kanisa. Nga yeditinga n'agamba bino nedda kati teeka wano kati tukole bwe tuti kino gye tuba tufula chorus zino ze verses like that. How many were you? 3. Gwe muwala weka? Ffenna basatu tuli bawala nze mukulu. Gwe first born? Yeah. Banange obulambu okubeera first born bwakulinga butya? How was it like growing up being the first born? Bwalinga buzibu kubanga n'ensobi z'abalala zankubyanga nga si ze zikoze nga naye bagamba gwe mukulu. Yeah. Naye bwanyuma kubanga up to now era ndaba nga bato bange era bato. Ebyo bakola bya kito wadde nga tukuze naye era ndaba nga bato. Wakula mangu basically. Yeah. I can imagine nga bakubira n'ensobi gy'otokoze n'owulira n'ogana ne bannaye segankera ku makya nga sinze mukulu. Tetuganko time ne wejjusa waaki gwe mukulu. Era nakyejjusanga kuba ne buli kyatuukangawo naye muba nga muzannya ensobi n'egwawo ng'oli yagikoze bagamba lwaki yakikoze olaba. So ngate nange ndi mwana muto. I remember one time nali ne sister wange twali tuzannya ekiti ne kimukolobola wansi.
namutwala omusaayi guyiika basooka kunkuba nga tebanamutwala mu ddwaliro. I can imagine ng'omukwata naye ng'omutima gwagambye dda. Embooko. Nagenda nze nzenyini ntobye omusaayi gwonna ogwamuggwako kuba nagenda muweesi. Nga guyiikira nze. Naye ng'omanyi omutwala naye ogenda kuzifuna. Naye kyanyamba. Kyanyamba up to now. Like omuntu ne bwakeera enkya nansingisa omusango ogutali gwange. I'm used. Okay. It's okay. Was that abuse? No, like abazadde anoonya gwa blaming nga tamulaba. Because kati amaze okuluzinga omwami, of course babeera ne frustrations zaabwe zitesobola kumanya. Buba mwana muto kati akwata party n'agiwa gwe first born. Kati n'aplayinga party y'omwami ewaka. So you became the mini mommy? Yeah. So I had to look after my sisters wadde nga nze nali nange muto. Did you enjoy your childhood? Not really. Not really, I can imagine. I didn't. Kubanga mami waatali gwolina okubeerawo. Nyine waba waali olina omukwasaganyizaako. Banno beepena gwolina okuba nga oyoza bintu. Banno beepena olina okuba nga owaata mmere. Olina ofumba. Right? Yeah. Taliiwo. Balina okulya mu budde ate ne mama omutwalira emmere mu kyalo. Okitegedde? Okugenda ku ssomero olina okukimayo kwata asoma edda. Yeah. Nafunanga embooko ezange n'ezitali zange. Mukazi watu n'oguba. Esikale n'oguba. N'olya ng'ensiko egamba okuza oli muto. Mukulu. Okula oli muto. Yeah. Tewasiba ku byayi by'abaana, teweepenanga. Aneepenanga naye era nafunangamu ebibonerezo bingi. I remember one time batwekera emmere okugifumba. Nengenda nange nenzannya. Enku ne ziggwerera, lumonde n'akona. Mama n'amuntuuzaako for 3 days. Namulira ennaku ezo. Sabula. Nga mmeketa. Naye nga mbujja mmulya. Anti gwewayagadde. Yeah. Nga bali abatwala mu restaurant ne balya. Naye nze nga nina okulya eyekona. Ne mufuma ne muzaako emirundi lumonde yasobola kujja n'oboofa. Yagaana. Naye nafunamu ebyokuyiga. Nga ki? Esa wano sisobola kusiriiza. I don't think I can. Kuba obwongo bwange buli active. Always. Tewali kintu kisobola kubeerawo like newe mba nyina kyenkola obwongo bwawe bungamba olwekyo olina okukola ekya ky'otanaba kukola bubeera alert. Like kyazukusa obwongo bwange. Naye ebiseera ebyo bamukumekeseza. What was running in your head? Nalabanga mama mbonyaabonya. Atakuzaala. Actually nga nkyali mwana muto nagambako ne taata wange antwale wa mama wange anzaala omutuufu. Yes. Ng'omukazi akutakukiti. Mama wange yali mukambwe nnyo nno. Aba ate obuzibu ate taatera n'afa gwe nalinga ndoopera. Kati eddembe ne linzigwako nga sisobola. Nga nyina kubeerawo bubeezi ngume kuba yoyo gwe nsigazza. Ng'oba n'ekizibu okinyumiza kwani because now dad is gone. Saabanga nagwa kunyumiza. Nga ggwe. Ng'obeera munda mu ggwe newebbika mu ggwe. Oluusi natuukanga nga nsalawo nga nze. One day, I remember nali mwana muto ne ŋŋamba mama wange yali atunda cyakala mu dduuka. Kati we yaŋŋamba ntwaleyo amasuwaani eka ne mpaakinga plastic plates. Nenzitwala nga ngamba natandika amaka gange. I don't know. Nakati nkirowooza ne ŋŋamba plastic plates ze zitandika amaka okubeera wekka. Anti ge mwalina ndowooza awaka ng'olaba. No. Nga ze mmanyi kasoberera n'amasuwaani ne seppiki biba biwedde. Kasita olya. Gwena emyaka emeka? 10, 11 awo. Nga nina gwe nagamba njagala onoonyeza ennyumba naye nga sirina ssente. Nga manyi babagabanga be. I don't know. Okubeera obwana omuntu ebirowoozo bibanala. Nga nkooye, nampulira mukooye. Ejjoogo ly'omukyala? Nampulira mukooye njagala muviire. Gwe nagamba ate ye yandoopa. Namugamba Ruth ayagala genda. Gwe Ruth? Tujja kutuukawo awo. Otyo? Nagamba Ruth ayagala genda ali mu kunoonya nnyumba genda ava waka. Ne bakuddamu emigo? Nambuuza olwo yatula nange nambuuza namugamba mama waliwo n'ebyonkubira nga sinze. Later n'atandika okumpa time nampulirizanga. Before nga tannankuba manyi lwaki. Nakyo kikoze. Oba wali kyana kya ffujjo? No, nalinganga ndabika ng'omulalu naye saali mulalu. Just I was active. Nga njagala nnyo okuvumbula eyo age beeyagala nnyo okumanya kiki bakino bakikola bwe bati. So how was life nga dadi amaze okufa? Obulamu bwali butya? Very hard. It was very hard. Mama wange yali takola before nga taata tannafa. Bwe yafa nga mama yalina okukola. Family side ya taata yali against mama addayo ewammwe you know those things. Anti bagamba yakuleeta yafudde. Yali mukyala wa mpeta? Yali wa mpeta n'alemerako.
nalemerako naye nga basenga bange bakambwe bamugamba agenda genda wai n'obwana bwogenda lwaki baagala bya bugagga taata Mukama byalese Katonda baagala bitwala tulabye bya bizinesi zonna zaafa buli kintu taata kyalina kyafa amaze okufa maama yamala kaati yafuna balooya ne bamuwolereza ne biggwa mpola mpola naye bizinesi jjukira badde takola bano abami omukyala wange abeera waka so natandika bizinesi tabimanyi nnyo yagezaako kyabanga asobola ne tusoma mpola bali basomera mu private schools nga tulina okugenda mu government schools tugenda ku ssomero ya church natandika okusomera awo depression eri maama ndowooza kikyamutanumuta I think kuba teyaddamu fumbirwa taata bwe yafa yabeerangawo ng'ayiiya butya bwe tubeerawo kati depression eri gy'alina nga bw'agiza ku kiggo kikazi kyattu bakuba kufiirako obusungu bwonna nga budda ayino ate nali nfaanana taata wange nziganga ali mulungi oyo nali nfaanana taata wange mu buto bwe nkuze ne nfaanana maama naye mu buto nali nfaanana nnyo taata nga buli omu agamba mwana wa Joseph amufaanana ndowooza nga akwanaga Joseph wandekera ki wano n'ekyana kintawaanya omu yekka era yatukubanga kubanga taata waffe yali yazaala baana abakulu kati waliwo omuganda waffe omuwala omukulu ng'alina effujjo ng'ajja ewaka n'asala engatto za maama amukolako effujjo kati maama ng'alowooza ffe bambi teyamanyanga naffe tetwamanyanga ni yasaze engatto ze nga maama atukuba ng'atukuba naye nga byatukuba si byaffe ate nga naye mukazi wattu musaasire alina ennaku ye ali mu kweyiiya yeekuŋŋaanya basenga bwe bamulwana bwe yeeya okuyimirizaawo abaana obulamu obupya obwo alina ennaku y'omusajja so bintu bwe bityo muma bitegeera nga wabe banyumiza after bizudde enkuze nze obizudde okuze like nemimanya tho grudges ezabawo wakati we n'oyo omuwala ne senga nazirabanga naye teyatutuuzaako nti atunyumiza ekyayitamu kati gwe walabanga ki labanga oyo senga yajjako one day nakunamira mama wange nga namukunamira namulaba namukunamira era olunaku mama wange lwe yafa nzijukira senga wange yajja yambadde suuti mpale ne kooti esikaati ne top naye nga suuti ng'akoze ne buno obuvidiyo bayitanga bu pineapple obwa gel obwo ng'alinga agenda ku mukolo ng'asize lipstick ng'akoze makeup bulungi naye nga ze kuziika mama wange nga mama amaze okufa ekyo kikyava mu bwongo bwange najja nga yeebyudde basically nga celebrate how do you take it kati saawa eno sikitwala nga kikulu reason kuba yafa naye senga yamala n'afa so kiina kye kyanjigiriza nti musi muno tudde oyinza okuba olina amaanyi ng'era abantu obasobola naye tekitegeeza nti olina galanti ku bulamu nina ebintu bingi Katonda byazanjigiriza nze nga mbiraba ne mbifunamu ebyokuyiga bingi so namanya nti oluusi tekiri about bintu kuba eyali abirwanira ne gwe yali abirwanira naye bombi baafu ani yabigenda nabyo kati baba baliyo bakola batya beetunulako batya kitwali tufa ki n'ensi kubanga ate senga ye teyakoma ku maama ate naffe nga tukyali bato ng'era atulwana so basically n'emirimu gya senga teyagikola ku mmwe because yalinga abafayita ngabeera buli ssaawa bayogera bubi abaana bagundi senga wange yali muzibu naye abantu abamu babikola lwa butamanya basonyiwa kati mukazi wattu naye yafa musonyiwa olwo otandika ddi okuyimba okuli commercial okutegeera nti osobola okuyimba ng'ogyeko ebya church n'ebyessomero mami agenda okufa ali omaze okusoma wali oli mu class nali mu P4 mama wali kito nali muto wali kito naye yali yampa maama before nga tannafa ng'era nze manyi oli ye maama wange era bwe nagamba taata ntwale wa maama wange omutuufu nali ntegeeza oli kuba yali anjagala so nabeera emubende eyo wa maama wange oyo after akufa kwa maama wange nze bantwala emubende era ne mukiraamo maama yaleka agambye
omutwale wa mama we. So nembeera emubende eyo ne mama wange. Kati ng'ogyeko by'okuyimba ku ssomero. Around senior 1 ntandika okuwuliriza ku nnyimba z'ensi. Fe tuziyita nnyimba za nsi. Lwe manya nti waliwo n'ennyimba za love. Mpulira ba Angela Kalule, Mariam Dagire. Ningamba ng'ompuliriza Beat FM. Ningamba waliwo n'ennyimba za love. Wenza okukakati ne ntandika okuwandiika nga mpitamu ebyo n'ensooka ne nzaagala. Ne nziyimbanga nga ngegenyezaabwe then ne mpandiika ezange. Kati okujja mu music najja nga nzize mutunda basically naye ndi okulaba nga awo nange okyawandiika kati ovudde mu kuwandiika owandiikira bazadde kati otandise okuwandiika ebirala mpandiikanga nyina essuubi fees bwe yabula nyina essuubi ennyimba zino nja zitunda. Kati ku biiti okwo babeerangako abantu abawa basaries babeerangako abantu abayamba tawulirizangako programs ezo ngolooza kiyinza okukuyambako. Saagiwulirizanga nnyo kubanga nabanga ku ssomero kati nagiwulirizanga lwaggulu. Ngani gw'owulirako presenter ona gw'ojjukira? Nawuliranga Katongole omutongole. Yes, nawuliranga Katongole omutongole. Wamuwulirako? Katongole yabeerako ne kiti yabaana. Yeah, I remember. Naye babanga ne program za music nga ze nsinga okuwuliriza ebirala nga sibiwabudde nti oba waliyo ne basari never. Nga mpulirizaako music mu evening hours ate ng'olina okwebaka. I know, osobola okuzuukuka. Yeah, nga bukyali. So ng'owandiika ennyimba zo nga maybe one time zinaakutaasa. Nja zitunda. Era najja e Kampala nga nze zitunda. Ng'olwaze kulaba ani? Nga siri najja ngende zitunda. Nayinayo mukakoja wange kati ne mugamba nyina ennyimba zange nja zitunda. So najja nzize kutunda ennyimba naye nga simanyi na wazitunda. So ne mayizanga nyina okukola emirimu emirala nsobola okufuna fees by then nali nina okutula senior 4 nesobola. Kati mirimu ki emirala gye walowoozaako ekiseera ekyo gye wakolaakolako? Nakolako mu restaurant around Salama Road. Okukyunga okubeera awo mu restaurant. Oluusi n'obutalya. Byaliyo nnyo. One day era nze nja kunyumiza nnyo byenzijukira. One day nzijukira twali restaurant awo restaurant bali bagiyita Mirembe. Watu wenkumyezi. Ne bansaba bampadde ekifi ky'ennyama n'omuceeri. Bosi n'agamba tuzisala ku musaala gwo. Ennyama yabanga ya 2,500. Onsigaza 1,500 ate kwe kuli transport. Kati naku zolina ntunula ennyama nenga kale wansasaako ssente sikyayagala nakulya weewuunye. Era wagenda maaso n'ogirya ne bakusala? Kati olwedi bakutte n'essuwaani y'emmere. Wali ogijje waggwa? Abakyala babeeranga mu kiyungu eyo baatuwanga emmere. Naye nga bwagikuwa olina omugulira amazzi g'okunywa. Tobaguliranga amazzi g'okunywa n'akuwa emmere. Naye ng'olina giriira eno gye booleza ebintu we bakusanga nayo agamba yes takumanyi tamanyi gy'ogijje wagyebegedde. Ne bakusalako essowaani nnamba. Kati mwe abakozi temwalyanga? Tetwakkirizibwanga kulya mmere eri fresh. Ng'olina kulya twagayitanga makombo. Emmere eno waliwo nene eyiika eno ebbali eyiika mu mazzi mwe ziŋŋoonya wansi. Oba bano ba client alidde eno n'atagikwatako yeeyo okkirizibwa okulya. But survive. Kuganga obeera awo n'olaba customer n'ogamba ase nga tagimalaawo? Wabanga emmere nnyingi nnyo ba client babanga bangi nnyo to the extent nti n'okulya tetwakwegombanga kiri awo. Naye once in a while ng'oyagala olyeko kamere naye okucunga kwokka kwakumala ng'okukkusa nga ne bw'oba tolidde tobirowooza nti okucunga baakosanga bigambo nga ki ebyamenyanga omutima ebikukkussaawo? No, yakugamba nga ddayo. Ebisa ebisinga yatugamba nga ddayo. Ekyo yatugamba nga nze sente zange tewali ajja zikola mu bizinesi temujja zikulaakulanamu ng'ate noweewunya ozikoledde. Yali mulugu. Yamanyi naye ekyalinga nze kyenategeeza abakazi abamu babeera frustrated baba n'ennaku yaabwe naye obasonyiwa. Akazi katwokoleyo bbanga kyawo? Lyali ttono si ddene nnyo kubanga nakolayo myezi nga 3 oba 4 ndowooza nenvaawo nafuna accident nenvaawo. Bakutomera oba mmere yakuyita? No, twali ku bodaboda tuddaka omukyalo oli yalinga nga atulwisa ku mulimu nga tuvaawo ssaawa 2 ate waka nga tolina sukka 3 nga tonatuukaka. So twatulanga ku boda babiri tutere tutuuke mangu eka baleme tuggalira bweru.
kati mu kwanguwa awo waliwo taxi yagenda otutomera wabula natusula mwala nenjuza mu kiwato wano so oli gwe nali ntudde naye ye teyafuna buvune bw'amaanyi mugamba bagambe nafunye accident teyabagamba nagenda okuddayo saba uniform yange ne baŋŋamba uniform twagiwadde omulala naye nzijukira omukyalo oyo ekigambo kyeyayogera kyali kibi mugamba nafuna accident saasobola naye naŋŋamba n'okuba essimu nemugamba essimu yagwa mu mazzi saagiraba kuba twagwa mwala nemugamba naye natuma Rita nemugamba naŋŋamba nzita ombuulira saa kumanya wali ogenze mu basajja bo ne gukomaawo but noddeeka n'otuula naye nga kyokutalya bbanga ky'okuwona ekiwato kyantwalira n'ebbanga kuba bantunga balina okunsanyaza bantunga kyatwala ebbanga ako kati ebintu bwebirwawo ennyo byerabire wakomawo okukola n'ekiwundu ekyo ekibisi natwalawo 2 weeks nenkomawo okomewo okole akali mwali okaagala tofuddeeyo waakiri nalina ggooli y'okuddayo okusoma so nali ndaba abaana banatera okukola ebibuuzo nga njagala nzireyo nsome so wakola otya okukola ebibuuzo nga n'akasente tekaweze saasobola bikola naddamu okusoma later nga wayise emyaka nenezaayo kusomera mu class senior 3 okyabitegeera ng'okyabijjukira nagezangako kuba nasooka nga nenkola ate nengenda nensoma mu evening mpola nengezaako ekikulu kwalinga kuyita nga kyembala kuyita so sikukola bulungi kubanga egyo emyaka giba tegikyagoba kukola bulungi okola gwe weina okweweerera ate olina nosoma olwo bato bo nga bo bawulizaako nga baabagabana waliyo mikwano gya maama gye baabawa gye baabatwala basoma naye nga temwemiitingako twemiitinganga mu holidays ewa jjajja wano ofiirawo okusoma ennyo ng'oyagala kubeera ki okusinga nali njagala kubeera musawo nali njagala nnyo okubeera omusawo kyala nali saabonaabona nze nali sikibalirako ekirala nali maze okulaba embeera maama wange gye yali yayiseemu gye yaŋŋamba sirina nze kumaliriza bwe nti nga maama so nayagala nnyo nzeyo nsome nfuuke omusawo nali njagala genda Bulaaya nga bagamba bannansi e Canada babaagala nnyo so ne tugezaako n'okuapulayinga ne banzikiriza naye ng'ate sirina mpapula nga sirina kyemmanyi so neŋŋamba bw'eba opportunity weeri kansooke nzeeyo nsome naye ngenda okumaliriza ate okusoma ng'ate awo nfuuse star olwo ofuuka ddi awo mu makkati awo senior 3 era no around senior 4 ntandika okuyimba otuuseeyo otyeyo olutandisa ddi okuyimba era kati ku church like nagendanga ku church eyo ebbunga ku church y'Abadvent waliyo guy bali bamuyita Hillary kati naku zino alina ekkanisa yatandika ekkanisa ng'ayimba mu church najja ne music wo mu recording emubuuza Hillary music bamu recordingirawa antwala ku studio then manya studio gyeri by then nali ntandise okukola ninamu akasente nindicodinga music wange ntandika omurecordinga music nantawaanyaamu okuba sa directed nayimbanga nga nze bwensuubira naye with time ogenda osanga omulala akuyambako akugattako nedda tebakola bato kati kola booti bwentyo genda okwekanga nga ntuuse ku Dr. T anyina ennyimba 6 nedda yali ali Mengo awo nga ku Mengo hospital awo ekyemmanga awo ng'agenda ku Bulange so nangamba nono zenyimba nyingi naye si zonna nti nnungi zirimu obuto tuzeditinge tufunemu oluyimba olwo tekyakumanya mutima amaanyi go gonna no nali mpulira nga at least ntuuse ku muntu omutuufu kuba eri gye nali nga twali ffenna kuba kwerimba kugezesa nangamba tukolemu oluyimba lumu tukolamu oluyimba lwajjangu onkwekule ne lufuluma 2014 nintandikira awo mpolampola so nga lufulumidde wali wa Dr. T wa Dr. T nenkola ne video naba video baaliwo awo wa Dr. T wennyini naye nga nali nakolako video kuzira ennyimba ezasooka nzijukira bazisasula emitwalo 15 naye nze nalwerabira nzekka nendukweka nsaana muntu mulala alulabeko nga naye weetidde nga bifu mukwano buli kimu kyali kifu naye ebimu biba byakuyiga Dr. T wamusasula sente mmeka for that video and audio yansaba audio yekka 500,000 video nakwambwerere no video yali ku muntu mulala yagikolera 1.5
then tukola ne promotion olimba lwamalawo like 5am and by then nali nkola nga nyinamu akasente olwo nga n'okuddayo ku ssomero nzizeeyo neeweerera buli kimu kimuvinga smoothly ngenda okulaba akayimba kakoze okawulira ku radio waliwo omwana baali bamuyita Hope Mukaso oba namusanga eyo Kwechan B ku paaka enkadde mwami Hope Mukaso wa Sabrina's no ono guy atambula nnyo ne Irene Nambiru oyo Hope oba ye Hope Mukiibi ye Hope Mukiibi so namusanga nga ngenza otwala music kuba n'abasidde abasala nanga maze okutwalirako music oku radios ne TVs for as long as you have money nemugamba kati nga nzimuwa naye nga nze simanyi radio gyeri wadde TV gyeri ng'abitwala with time nente batandika okumpitanga ani akuyita olwo like ye kenyini nantwala ku radios ngagamba baagala interview nga kayimba kakute naye nga nze simanyi nti gyekali ne ku TV nengendako ku Bukedde mba ndi awo ne bankyaza ngenda okulaba oluyimba lwange luzannya ku Bukedde ntu nga bikutte netandika okwongeramu amaanyi nentandika okugenda ku mikolo mikolo kwanjula ku stage nali nagendakoko naye nali nagendako edda mu ziri ennyimba ziri kakati obuzibu bwe bwava stage eyo nennemerera lwa nsonga byabanga bya kiro ate waka banjagala ssaawa 3 kati bwetuuka leeta bagamba dda gy'ova kyekyabingobamu kati nembiwumuza kati ate awe bwennyimba kajangu onkwe bakagala ku mikolo ntandika otambulanga ku mikolo okumawo bukyali ewaka emikolo gyolaga okyajinga mmeka mukwano nali sizimanyi bakidaawo I met him in Fort Potro. Twali ku mukolo gwa brother wange. Brother wange n'agenda n'abalimba mbu ndeese omuyimbi okuva e France. Mpulira. Omuyimbi okuva e France. Soka nga byanneradde ebyokuyimba nabiva nako. So tugenda ku mukolo bangamba nze ngenda okutwala ffe twali ekimuli so n'ennyimba nga batwala ekimuli. Awo jangu nkwekule sinamu recordinga akayimba kali kaga yegwe ansanira abalala nze kambaleke yegwe ampa essuubi ky'obulamu bulina omugaso so nengenda akayimba bakiddawo nandaba nagamba nga mwogezi wa mikolo yali mwogezi wa mikolo so mukudda tudda naye mu mmotoka yaffe mugamba nayimba obuyimba bwange nsaba omutwalireko ku radio yammwe supa bulijjo njiwuliriza awe twatandikira mpola mpola yes nandagirira supa gyeri nenzijawo nemuwa music nagamba olabute bwefuuka manajawo nangulira oluyimba olina oluyimba baluyita musango gwammwe nalungulira tulukoze wa Pademani ngenze wa Dr. Tindu muwaddemu Dr. Tangambye lukulu kugwe tukoze olwajangu nkwekule bakidda wansanga ate ku mukolo gwa ISP nga ngenze kuyimba ISP yanyaniriza nyimbe ku mukolo bakidda nangamba tumanyi tutambule nga ffenna tugende mu mikolo so bulweranga n'omukolo nga ngenda naye nga nyimbira bwereere nga tebannasasula nampa kuzize yampako kuzize bambi saagala kumuwaayiriza omuntu obakolera ekirungi kirungi bamusima so basically ngaye waba alamula nti bakiddeawo nzija nina n'omuyimbi wange tujja kukwera ssente before yalinganga ntwala butwazi nga bw'onotandika omuyimbi nti nyina omuyimbi wange ninayo omuyimbi ajja bayimbirako ajja kuyimba kusenga ntandika okuyimba kakati abantu bagenda bakimanyira bagamba batugambye olina n'omuyimbi gw'otambula naye nja mufunirayo kale 10 njamuwayo kati omukolo nga mpayo emitwalo 10 munaye obusente obwalinga ng'obutono tisagulamu emmotoka emotoka bagitundawo ye 10 nagula emmotoka ya miliyoni 6 ozisondera bbanga eriwera si 10 nti all the time kati nasooka nenyimjukira buli weekend okola basooka ne bampanga 10 kalwamala ne banyongeza 2 nenyongerako ku nnyimba bwe yongerako ku nnyimba price yeyongera nenyingira 5 ne waite ebbanga nakikolera ebbanga kuba emmotoka nagigula 2015 nga natandika okuyimba 2013 neokola ne bakidaawo
nengulamu emmotoka bakirawo yamperekera motoka ki galanti Mitsubishi Mitsubishi Galanti yakutawanya batugamba Mitsubishi zitawanya nga naye nze ni makanika manyina okadika emmotoka yanjigiriza bingi nga nina okusaba yanjigiriza okusaba emmotoka eyo bwe mba nina okuzuuka nsooka kusaba mukama emmotoka tefa kwegayiridde emmotoka eno tefa kufafaako one time nagizaayo ewa Sebuufu awo ku Pine wagigula Sebuufu nemugamba nkooye emmotoka yo yiino ngikuwadde nangamba tebe ekyanga bwekyanzi emmotoka nambuuza wali olabeka akasasiro k'emmotoka nti wano we bazisuula nti nedda nangamba emmotoka bakanikankanike akati bambi nakwatayo $5,000 ne bagisala sirinda head ne bagikanika emmotoka ng'etabula naye munaye mukama nanyamba omusajja yaginkanikira ali eyo banaye mwerabidde erinnya ali musaazi nzijako $2,000 gyaleme oba 2 oba 3 nangamba gireete kumakya saa 6 oginone obulwadde bwayo bwali ki yalina ekizibu kuba ku yinjini sibimanyi sibijjukira wagamba wayiga okukanika edda kati saawa eno emmotoka bwenta ebisookerwako mbimanyi soka ogikebere breaks byonna ebya breaks sibimanyi naye mmanyi nti before you start olina okebera amazzi olina okebera biki service w'emmotoka manyi nti service waggwako balina ogikyusiza oil filter biki byonna bimanyi ebisinga ebisookerwako bimanyi ebisinga ku mmotoka so yasooka eddala nga wakagigula ogivugamu bbanga ki ntandika okufuna emize ng'emyezi 2 naye ono nga yansuzanga ntunula sirina parking ni mu muzigo ng'okisuza ku ddirisa nedda ng'esula mu parking naye nga njulo zuuka ngende nkebera emmotoka yange oba ekyaliyo obeera omwana omuto kisoose ngagamba emmotoka yange tebagimba bannaye nga nzuuka nengumuka emmotoka yange y'essente y'ekiwala ogimanyi naye nemaawe nkimanyiira nga nsobola n'ogisuza ebweru wankimanyi tewali asobola nagimba naye nga wakagigula biki byewalowoozanga omanyi oba tonafuna kintu awera ebifaananyi bulize nagamba nga nengula emmotoka yange yakwasalanga obugoyi kati nze nagamba bwe nnaagula emmotoka yange nina okugendanga ku watoto okusaba every morning naye nkubira bwe nagigula saasabako naye nga nabeeraga emmotoka nengamba mukama emmotoka zino nze ndi mu taxi sirina kuwadde omupiira naye bw'olimpa emmotoka njakeera nga nsabe ku watoto buli ku makya nkeere nga ngende nga morning glory nsabe n'ogifuna otulo ne tujja engifuna nga mukama ne wano mpulirirawo otandise okufoka looya wano mpulirirawo buli wamu wooli ne wano mpulirirawo era nkusaba era mugana naye amafuta temuli mu mmotoka emmotoka eyinza okunfiirako mu jjaamu mmotoka nkadde naye nga mmaze ogifuna katonda atusonyiwa busonyi kuba ebisuubizo bye tukola bingi tabutuukiriza musajja oyo atwagala bannange just imagine naffe tusalira abantu emisango senga ake naagitusalira bannange serious mu birowoozo mu njogera mu neeyisa senga tuli bulala ddala olwo bw'ojjajjako ofuna mmotoka kyendala era bagikuwamu ssente mmeka nga saagabangabe wagabangabe wagisiga negigaba olwo ng'ofunye endala olwo ng'owezezaayo ennyimba endala ennyimba nzirina ate olw'oseegulira mmotoka nali maze okufumbirwa omwami wange nalabanga emmotoka gye nvuga mbi omusajja amujja mu muziki no samusanga mu muziki naye like yansanga nga ndi mu kuyimba definitely naye si nti yansanga ndi mu kuyimba but naye already movinga with music so yalaba emmotoka gye nali nvuga nakamba no nangulira emmotoka eri nenjigaba yali faani teyali faani twesanga tetwemanyi teri amanyi munne mwesanga bweru beruwa weggwanga nga temwemanyi nedda like oba ali too busy to know artists maybe yali tamumanyi nga nange simumanyi mwesangawo twesanga ku restaurant tugenze kulya mmere twesanga ku restaurant nga tugenze kulya then nga waliwo abantu abamumanyi naye bamumanyi then they introduced us oli nagamba ono bamuyita Amira ono bamuyita gundi then netwebuuzaako we shared numbers later netwogera after
but nga totya abantu manyi bobeera mu limelight otyanya abantu like onaye kaimu kumpima onayinza okunyumya era oba okutya kukubaawo eyo trust issues twazirina naye zaaliwo naye bingi bye yakola ebiraga nti talina kigendererwa kibi waliwo abantu boolaba nga bamala obudde naye wabaawo omuntu wakulaga nti ali straight forward kino kyenjagala nemutandikira awo jakujja mu muziki abasajja basinga bwajja mu bulamu bwagamba tojja kukola kino saagala kagoye ako oyakutte bubi oyakwata mu vidiyo akoze atya yoyo ngaakusemberedde nnyo oyo nga lwaki yajja teyabiteekawo zo conditions music tamwinaako buzibu zo tamukkiririzaamu naye akkiriza kola kyoyagala actually yaŋŋambirawo teweegobaako mikwano gyo teweegobaako bintu byo byokola because sijja kuoccupyinga fully wetaaga ebirala ebikufuula busy sigala ngaokola ebintu byebadde okola nange ali supportive talina buzibu yadde akutekamu ku sente like mu music no tabyagala taagala kwekwenya tabyagala bw'obikola abya appreciating naye nti atekamu sente ze no agamba wali ebintu byokola bingi ebisinga ekyo so mbikola as passion nenteeramu sente kirungi nnyo mu bulamu okukola ekintu kyoyagala kinyuma birala ki byabakwagaliza okole apart from music other businesses like what ayagala nnyo ebyobusuubuzi ayagala ne music namwagala naye amwagala mu ngeri si nti genda oyimbe kuba alaba sente zetuyimbira it's not worth it so alaba nga obanga omuddu but ffe tukikola kubanga alina kyoyagala otuukiriza mu bulamu bulimu abakukyatuukiriza ne bwoba tokifunamu so businesses endala agezaako okuintroducinga businesses endala zetuba tukola apart from this kino nenkikola nga passion nga nze so basically noba ofunye obuzibu noza tomunnyonnyola kyobona nnumye bono tobimugamba because okimanyi nti already is biased tabyagala like music amwagala music naye muteekamu agamba byazaala that's the right word and n'okuba nti nno alaba nti buddu nti newoba waliwo obuzibu obuzze like mu music wo you can't even tell him because omanyi nti agenda kujajinga kubanga already alaba nti buddu naye nga wali ofunyeyo koko disappointment like performing oba promoters batakusasula oba abantu bennyini nga mikolo babikola but because tubikola with passion sometimes we forgive them and ebikirala obifunamu ebyokuyiga nti omuntu bwakuluma omugamba nedda siddamu sikola nga tonampa sente zange kati batulumanga edda naye kati tune sente tuzisaba a day before we come yes we need our money kuba omuntu asobola okuwuddisa nagamba ngenda kuweereza nja kuteerako ate mugoli onoogyayo gyali eri omugjeyo tosobola so sente ezo tuzisaba a day before tujja tetubanja owange banawuleko baga nti bamanyi obbambula ku mikolo omugole nagamba kikutuseeko si gumu si ebiri si esatu olumu nayambala gomesi ng'efaanana y'omugole nga zaawula colors nagamba teyangamba nakuŋŋamba nalaba nga kiri definite nembabuuza bawayulina balinawo ku gomesi olulala nagenda ku mukolo nga gomesi gye nnyambadde omugole eri same color ey'omugole gyagenda okukomeramu for the second time ne baŋŋamba bambi lwayina lunaku lwe bagamba it's okay ne bampa ku ngoye awo endala enkola ibaamu tekikuyisa bubi kiyisa bubi but oba wazze kukola okukola mubaamu ebintu bingi nnyo bitunyigiriza nga tukola so oba wazze kukola ekirala olunaku teruba lulwo lwaki okola record embi eri omuntu ku lunaku lwe akujjukiremu nga gwe ta challenge mu byeyafuna ku olwo so yena bambi naba nga tayasanyuse nga mubisse so it's better kati bwe natuuka nfuna gomesi 2 ntambula nazo ena gomesi 2 ogamba eno kala ate omugole gyagala mbwa it's okay kagenda enkyusi tolina room namba ya gomesi kubanga emikolo gy'oyimba gyonna kwano twafuna kushona omwana oyo kushona bannaye twafuna kushona byonna bikwasaganya omugala bugamba ngenda muyenga namanya ze muyenga bambala bwezi ngenda buziga namanya buziga olina kwambala zino
alina akuweereza bbiri nga teyeekkaanyizza yadde mukama ewa kushona omutima sibumanyi wanjawulo bambi mulala kushona mulala nnyo wanjawulo ate abagole tebamanyi singa bagenda kushona because kushona baba kwambaza ng'oli mugole tasobola kujja muntu guest agenda kukusinga amanyi n'okumbuuza ogenda kuyimbirawa nti Lungujja n'asooka n'atula mu kitabo kye oba alinayo omugole Lungujja n'agamba omugole wa Lungujja nga nze Nawambaza yambala kano kubanga ayinza ogamba nga wa eyo nze namwambazza so tasobola kukikola nti ovuganye tasobola era akugamba oluusi ne woolonda nti njagala nagamba omugole oba omuyisiza bubi kushona tukwagala nnyo tukutumidde thank you so much for the kind heart she has a very big heart very ndoyinza ogaa nti lero nojjayo Gomesi lino ojjayo Mushana lino ojjayo gundi dinner dress akulonda nagamba okusinziira bbala wange bwoti kano ate nno nze yantandika bambi ndi muto nnyo to the extent nze kushona yanzikiririzaamu ngensi tennaba kundaba era mbeerawo ne baŋŋamba njagala obeera ambassador wa Gomesi zange I can't oba bampa ssente mmeka oba mmeka I can't reason kushona yanzikirizaamu nga 2017 nali ndi mu kuyimba kayimba kange aka gospel nengendayo okupangisa engoye nengenda ne ssente naŋŋamba nedda Amira genda oyambala bw'olifuna olimpa up to now tonnamuwa agamba tonnafuna that is Kushona tonnafuna she's so blessed Joella she's going places because I know mutima ogukola ki omanyi omuntu akwambaza n'akwambaza olugoye nga lusookedde ku ggwe nga naye akimanyi kyogenda omusasula depeso ekikulu tebaliyo okirowoozamu n'ogamba singa nze nandibadde sikisobola mukwano kale naffe Kushona amanyi okwambaza n'akwerako n'ebyokulya Kushona nange yampunza mulala ate munnange kati lwabafe ababeera mu limelight ne wabaawo ekiguddeko bambi akkubira nakansolinga nagamba nedda kino kijja kuggwa okugamba ali part of me kaŋŋambe alinga nga family kati gwe ayambaza ggwe nenza nekiwala kyange wanje ti alina ddina nabugamba genda opangise wa Kushona olwatukana kigamba ali mwana wa Kalibbala kwera sente ompa zaaki kirabe twala sente ziseeyo mangu olina sente ziseeyo mangu that is Kushona for you kana abeera nga ayambaza maama n'omwana alina omutima ogw'enjawulo she's so different very nze sirabako omuntu alina mutima mulungi nga Kushona emyaka egyo gyonna okuva kubanga nze nali mpangisa Gomesi nga nzipangisa era wa Kushona before nga sinaba mumeetinga in person nga nzipangisa ku Namaganda kati one time mawo sister wange bamuyita Sanyu Nantumbo yali akola ku BBS yantwala nagamba ono bamuyita omwana oyo mulungi Nantumbwe banetwala kirungi ekyo so antwalayo okuva olwo sadda mabega Kushona yafuuka family bwatyo ayagala nakuyingira ddala mu kasomyo Kushona alina omukwano ate oguli genuine nnyo banange abaana olinayo ku baana how many 3 how do you deal with like performing oli lubuto tezikugoya zingoya naye kiki kyekisinga okwagala bagamba kasangwawo okuyimba olikaawo kadde oba yayono kati okuyimba ne bwemba ni mulwadde nosanga nga nfa I can't smile I can era driver wange one time yagamba naye Amira oli mufere tukuleeta oli bubi ng'ofa kasemayo okwekolako notuuka mukolo n'osimayiringa nga atali mulwadde neza mmotoka nga nfa wali kyowulira bw'okwata microphone what do you like mba mpulira nga I'm doing what I'm supposed to do olw'ekikwambala ekyenjawulo mpulira nga I'm doing my thing mpulira nga obanga mbe ntya nga siina kyemanja nsi so ne woba wasuza osesemu morning sickness sisobola kugamba nti nno ndi mulwadde nnyo sijja yimba embuto zikuyisa zitya simbonyaabonya zingoya mu buto ne mu bukulu wonna nze paka last day wonna ozosema ate nemaliriza nga ndi wasiza tolina bwokyawa ng'oli lubuto njagala kino walabayoyo omwami walabayo ettaka ly'ekiswa walabayo yakulira ku ttooyi nkaaba nnyo kyemmanyi okaaba
Omwejo nkaaba like mbeera emotional nnyo. Kintu kitono nnyo kinyiiza nyinza n'otulika n'enkaaba just nga tewali kye mbadde bwanga missinga mwami wange nkaaba just nga mpulira kye kijja okumpa emirembe. Tebaga nti okabira ku lubuto bukibi naye nze nkaaba kati olaba naye tuba twogera ku kushona amaziga nga gajja bwe mba nina ekintu kye njagala ennyo nga amaziga gajja bwe mba nga nina ekintu nga nkyagala kyenkaabe. Kati siza tekutawaanya bw'omala okusala entawaanya era nafunako ne case sometime back kino ne lutana byonna tubiyitamu ng'omukazi. That was your first or second we lwatanira? Second. Eyasooka naye baakusala bagamba mbuki? Nabaana yagaana okweggula. Nabaana yagaana ne ntuuka mu 43 weeks yegaana. Ng'ekobye ebbe. Abakola induction ne failinga yegaana. So nga tebalina kyakukola. Later baba bantute mu theatre. Dokita n'ankwata ku buto n'agamba nabaana enywezezza omwana. Sobola mutono mwalumiza waabwe bantwala ne bansala. Ekisa ekyo kuluma ne bamala n'okunzikira mu theatre bannange kikutula. Then ekinendwawo okuzzaako nga njagala nziremu ngezeeko for the second time yange ate nenfuna contractions nga za spinal cord nga ziva eno zijja mutwe. Dokita n'angamba zisooka you can't wait. Eri awo nakasero ne bansalira. Third time nze neesabira ekiso. Tasobola nakuganya. Nze nakyesabiranga omwana lunaku avaamu lutoluvaamu. Kiki stress? I don't know. Nali sizi stressed naye nga okola nnyo. Nedda nga ndina waka naye nga everyday. Complications, I don't know. Nga ne banokebera kinuma tebakiraba sina pressure sina kinaye nga nabaana yeggula. Natandika okweggula at 6 months. Kale tekaagalayo bwagazi. I don't know. Kalina bekasubwa. Ne ntandika olubuto naluzaalira ku myezi 8 naye nga nduzaalidde ku bugubi buli ddakiika nina okumira empekeza pressure nga siina na pressure nga bagamba ziyambako okukendeza contractions zipa zajjanga ne zi opening womb to 3 centimeters. So nenindako paka n'amaani bannongoza. Ne babula kyali kikuleeteranga contractions ezo? Kyabula gumanyi okubanga ndi ku Roswell Women Hospital. Oba walinanga biwanyo omanyi bagamba n'entangawuuzi. Sinywa ntangawuzi kuba nina ulcers. Kati olugendo luno lwayabika baakuddamu buto? No. Lwatana second time yange the doctor n'alwadressinga n'abeera nga aludressinga neruwona. Era muno okola emirundi nga bulijjo? Naye nenfuna olubuto nga sinaba nakuyisaawo mwaka. Gwali olutawaanya? Nedda like lwalina ebizibu accidentally nenfuna olubuto olulala at 9 months. Omwana ali 9 months nenfuna olubuto. Allahu akbar. Tulaba tugamba myaka 2. Wakikola otya mukwano? Galinawo yakutulola kati? Yangamba bisoboka just tuba tutya nti oyinza okufuna olubuto lw'abalongo nga nabaana. Naye nangamba y'ensonga lwaki nagenda ku Roswell. Ekyo nga ntidde nange natya kuba it wasn't intentional. Nali nakosa family planning negaana bwegaana mu time akaperiod kebakuba nti okyuse kali weekati nagenda okuddayo ne bagamba nti tekisoboka sirwadde nakulwala sirwadde nga kamuli kakolayo kati kakukongoola ne ndyoka ntuuyana Ruth natuuyana nga lwaki otuyana nga ndaba tebisoboka. Omwana wange muto nnyo omwana wange muto n'olukindo nga ndaba tebijja soboka nga bizibu naye Mukama n'abituyisa. Mukama mulungi. Evivi zo alyokanyaawo. Natuukako time nga sisobola kutambula nga ntambula ng'omukadde. Nasobola kutambulukuka mugongo gunnuma. Mugongo gunnuma ati tegwawummula 4-3 months mugongo gunnuma naye namala era ne mbiyitamu. Opafominga otya nazo? Tezirina buzibu. Osobola okwesa bulungi gomesi n'okuba omuziki gwo? And I think munange kyandibadde ng'ekibi kwalibadde kulowooza nti abantu bandowooleza ki. Naye Ruth nze nyina ekintu kye nzikiririzaamu
nti mu nsi muno tetulina kukola ki bantu kye baagala. Public opinion yandibadde omuntu agiconsideringa 10%. Gwe ki kye weekoledde? Tulaba abayimbi bangi abataazaala n'abaana baabwe kubanga bafaayo nnyo abantu tebagenda balowoleza simanya ng'ate career yange ate nedda. Mu bulamu kinyuma nnyo okukola by'oyagala nga tonafa because you don't know when you're going. So zaala abaana bo. Nze taata wange yazaalayo omwana n'amuzaala omu. Naye mulaba ng'ali lonely. Naye kati ffe bwe bazaala basatu. Bw'olaba bikutabudde ng'okubira muganda wo. Either mwogera oba n'ogendayo. Ne munyumya n'odda nga orefreshinze. So oluusi tekiriku oba abantu bannandaba batali bamanyi. Nze kyetuzange sikirina. Nze nsooka ne ŋŋamba nze naakiraba ntya. Nze neesookerako. Nze management. Omwana abawo and tetusobola kwera stars for all years. Tuga tukadiwe. Tulabe ba star balala naye nga ffe tetwateekawo ba star baffe. You need to put your stars. Right, exactly. Yeah. So don't tell me nti waliwo woofuna ekiseera nga tosobola kukola because of the public opinion. Bingi naye bwe kituuka ku bya okuzzaawo like okwebbulula ndeka ngambe okwezza obujja tebinkwatako. Nina bye sisobola kukola ntyawo okutuula katugeze ne bansanga ntudde n'omusajja atali bba wange kintiisa. Nina bye sisobola kufulumya mu kamwa kange byo nsobola obbireka. Nina engoye ze sisobola kwambala olw'ekitiibwa kyange n'ekitiibwa ky'omwami wange n'abafaanizi bange n'abaana bange. Naye kati katugeze ekyokuzaala. It's normal. Omukazi alina okuzaala. Actually lwakubanga nze bannongoosa bulongoosa singa buli mwezi nzaala. Naye osobola. Olina basatu. Nze bakannongoosa emirundi 5. Nja bazaala Mukama bw'abampa emirundi 5 oba 6 nja bazaala. Nze njagala abaana. So byonna biwala. I have 2 boys, 1 girl. Nsaba Mukama ne bwampayo abawala babiri. Ne ba boys naye simanyi nti ba boys balungi abaana balenzi baagala balina omukwano. Nze mutabani wange lwenkyusa enviiri lwakuba kati nduddewo kano kale badde nnemyeddeko. Kubanga I love it. Saagala gijjamu. Naye buli lwe mba nakasumulula enviiri n'ensiba endala yasooka okunotisinga nti I've changed my hair. I have a son of 2 years. Naye angamba mami you're smart. I know. 2 years. I know. Angamba mami you're smart. Ningamba kati ono smart amutegeddemu ki. Bwe neesiga lipstick ayagala omusiige. You do? Mami kiige. Kiige. Nga kwegamba tanvaako. Ne bwe mba nfuluma abalenzi be bakaaba omuwala takaaba. Kivola abagamba nti omwana omulenzi ayagala nnyo maama era nze bawala bange bagamba mami tusasidde girlfriend wa Juni. Wa Juni ajayinza okwagala ennyo girlfriend we abeerenga bw'oli. Mutabani wange anjaggala. I know. Era waliwo yatera ku status gundi yalaba status ya sister we n'agamba bagamba who is the most beautiful woman in the world n'agamba mami. And you are. You are. Thank you. But ekino kyansa kino girlfriend alina okufaanana mami because engeri omwana no gyakwagala mami. Girlfriend we tumusaasidde. Amazima gali nti omukyala yandisinze kwetaaga n'abaana balenzi. Nakizuula. Tewazaalayo akawala. Mukama mulungi. Naye bw'ozaala balenzi oba ozadde mikwano gyo. Omwana alinaga awooma bulala ahamira. My first born is a girl. Omwana omuwala awooma mu ngeri ya njawulo. Kati oba kati ate baba bakuze. Like we sit down and talk. I know. Sometimes I miss my mom. Tulako ne bawala bange ne tunyumya. Ne mu kunyumya waliwo kale obyeso abanyumiza nnyo nga maama waabwe. But at least bannake kenkendeezezza bulumi bwe mampitamu. Bannake kenkendeezezzamu. Ofuna mikwano gyo. Exactly. Bazaala mikwano. Right? I know. That's so good. Abaana ffe tubifuna akatime ako abaana baffe ne bakula. Ogenda kukola bwoti nga bakuze. Nze neekanga. Neŋŋambye bano abaana bange. Mu COVID mu 2020. Nze bampitako olumu nga muwala wange balinayo speak. So simanyi oba bwe bamugamba oba ye yagamba najja ayimba oluyimba lwange olwasenga nkubuulire saasobola ng'amaziga gampitamu. I can imagine. Amaziga gampitamu nga mpulira nga abamutocharinga nga mpulira ate bambi muto nnyo. She's 6 years naye nga mpulira bambi muto okubanga kino yali mu kikola. And I was happy kugamba nalina mixed feelings. Ngamba kati oba kirungi oba kibi.
Natuuka ne mutunuulira bwe ndi ne ngamba ne Mukama. Wenzadde. Nga mukazi wattu ndaba ali mu strugglinga bwazina ngamba nange bweti bwe nali mu butwa bwange. Kataba mami yagenda okuvaawo ng'akolesa ateddemu akasiga ako. You talked about Ruth. How come you're Ruth? Siwuliranga nako nga wuli eyita. Really? Ate nga munaira erinnya lyange liri ku mpapula zange. Otyo? Nazaalibwa bampita Ruth. Amira avaawo. Amira mufuna nkuze. Atya? Mala kujja Kampala. First nazaalibwa nze Ruth Namata. Weddira mutima? Nte. Okay. So, ntuuka around P5. Ng'abaana banjeeya bampita Namamiliki. So, nerintama ne njogerako ne taata wange omuto, muganda taata wange. Ne mugamba taata erinnya lino siryagala. Banjeeya ku ssomero bampita Namamiliki. Naye nalina amannya 4. Nze Ruth Namata Mbabazi Kiwummulo. Nangamba koza amannya go gwani nga mu buyagula nangamba lijeeko katulyagala lireke lisirike. Nekirala nangamba wonookulira tojja kufuna mulimu ng'olina erinnya lya Namata eryo. Gavumenti enaabaawo tejja kubeera yaba Namata. Kozesa erinnya lya Mbabazi. Erinnya lya Mbabazi jjajja wange yali ntuuma azaala mama wange. Balinamu omusaayi Omunyarwanda. Ne bali ntuuma. So empapula zange ziriko Mbabazi Ruth. Nze Mbabazi. So Amira olifuna otya? Kati nyingira ekibuga. Bwe nyingira ekibuga ntandika okukolera mu bitabo around Gazaland waliwo ekizimbe bali bakiyita Park View. Kati Park View benakolanga nabo babanga basiraamu bokka ng'ate nze ndi mu Advent oli staunch mu Advent akubuulira enjiri n'ekutuuka mu ggumba. So nga edduuka lyonna bonna balina amannya masiraamu nga nze ndiwo ow'enjawulo atali musiraamu. So batandika okuntuuma erinnya lya Amira we lyatandikira. Actually tebaali ntuuma baŋŋamba nnonde erinnya ly'ekisiraamu lyonna. Ne nnonda erinnya lya Amira. Ne ndifuna naye nga kuva mabega nga nninamu ka element k'abasiraamu nga ne buli boyfriend ankwana abamusiraamu. Nga mbagoba nze nagoba aba boyfriend abasiraamu. Oyagala muntu oyagala ddiini? Nga njagala Mukristaayo. Okay. Nga mmanyi nti bijja tusumbuwa. Okuba nti oli musiraamu. Nekyenkana omudiventi n'omusiraamu. Bye bimu tebirina njawulo. Just ensaba luno oluwalabu luzibumu. Naye bonna tebali ambizi. Naye olusiraamu si lwangu oluwalabu si lwangu. Mpozi abakyala abaana be watya? Ali nabo nali mbatya ekyo ky'amazima. Nali mbatya. Ndoza kintu kya Ruth. Baruth batya nnyo. Really? Ange tombole. Raila, ate nno nabayiza nfumbidde basiraamu. Oli haki yakumeka? Simanyi. Tamanyi na namba ye? Tebasala biyungu? Simanyi. Nze simanyi. Saakulira. Okusala ebiyungu anti nga takutazze. Simanya nti yamanyi. Kale walwana era paka likiku. Nalwana ekyo kyengamba kati nze ne music yennyini nalwana nga saagala kuyimba. Naye nga ne bwe nkola business nti mmaliriza nkomyewo mu music. Kale olulimba lw'oyimbye gunyuma. Lulimu Yesu. N'ate omusajja gwena musiraamu. Kugambye waliwo ebintu ngambe nti Katonda alina ebintu byatonda nga ne bwe tunaabirwa ne tutusobola biggusa. Kati Yesu bamunyanjulira okuva dde wano. Nze taata wange yali mukadde wa kkanisa. Yagabako n'ettaka bazimba ekkanisa. Maama wange yali akulira abakyala mu kkanisa. Nkulidde mu kkanisa. Tosuubira nti Amira nsookera enkya ne kugamba nti ndi mu basiraamu naye mmanyi nnyo eby'abasiraamu okusinga bye mmanyi bye ntegedde emyaka 25 emabega mba nkulimba. So era ensigo eri esigala mu nze mweri tesobola ffa. Tesobola. So njira nnyimba gospel music. Omwami takinako obuzibu? Ayinza oba akinamu obuzibu naye kyendi. And your children obakola otya? Basiraamu. Eddiini ogibanyiikiza nga mama wo naawe yakunyiikiza eyammwe? Taata waabwe yabafaako okusinga. Abasajja nga baba bazibu ku ddiini. Yabafaako okusinga nze sibiriiko eddiini. Okikola otya? Obayigiriza ebyo? Tusaba nze nsaba nga bwe mmanyi era bwe mbayigiriza okusaba.
era mbabuulira mazima nti oba ogenzenga omusiraamu okusaba Katonda awulira mutima awulira mutima ayinza obutawulira bigambo nti oba nyina kuyita mu Yesu oba nyina kuyita mu as long as ogenze maaso ga Katonda tumujjukira nti gyali yensonga enkulu. I think that's what I so okola otya? Do you fast? Nsiiba kuba ndi mukyala muwoowe. Okay. Asaba mahariji. Okwana bingi. Nate kati olaba nerinnya kati Amira lirekere ddala. Era bwe baali bwe nali ntola shahada bwe bakozesa. Okay. Osaba abamu basaba mahari tali kunyongerako tali kunzizaako lwaki si wasaba? Ate nga already nasangawo abantu. Yaawo. Kabaka weddemu. Nasangawo abantu. Kabaka weddemu. Nasangawo. Naye oluusi tebibeera ku nsonga ya kunzizaako. Oluusi amanyi bw'ogenda okula waliwo ebintu ebimu by'otegeera. Bw'ojja bitegeera n'olwampaka. Nali mbaddeko ne boyfriend atalina mukyala mulala. N'akola bye yakola. Oluusi tomanya bye byavaako ate okusindikirizibwa okumaliriza nga ndina omusiraamu. Because tekigasa Ruth kubeera ng'olina okubalira nnamba y'abantu yayagala gundi n'ayagala gundi naye nga tebali ready to settle with you. Right. Better obeera n'omuntu gwe bagamba nti alina mukyala we gundi ne gundi. For as long as you're settled somewhere. Kubanga gy'okoma ng'omukyala okugenda noono okutryinga no, you lose respect. Okay. Besides that n'endwadde gye ziri. Leka nyingi. Endwadde gye ziri. So nze olumu ngenda ne ndowooza nti Katonda yakikola akigenderedde oli annyiize. Kufuna wana watuufu settling. Ngambe amazima gali nti si kuba nawuwo. Kubanga n'owuwo yennyini era asobola obbikola. I know, n'atali musiraamu. Yeah. Basajja bakola ebintu bingi oluusi kusaba busabi. Olina musabira. Nali simanyi nti buli kimu bakisabira nno. Maze kutandika zaala ne mmanya nti no sister wange waliwo sister wange bamuta Prem Tash. Omumanyi? Ye yanjigiriza nti abaana babasabira n'atakaaba. Kuva mu lubuto. Ng'ali mu lubuto. Noga Mukama nkusaba omwana ono abeere wa mirembe. Omwana atakaaba atajja kufuna bwoka. Atagenda Nali sibimanyi. Byonna babisabira. Tubala abasiraamu bakola buli kye bagenda okukola bagamba bismillah. Katonda ensinze ebyo. Okitegeera. Buli kimu bakisabira. Nali sikimanyi. Omwana yaŋŋambako DOP wange Abdu. N'oba ogenda mu toilet bismillah. N'oba ogenda kwegatta bismillah. Kiveemu birungi kireme vaamu bubi. Kitegeera. Buli kimu okisabira. N'oba ogenda kunaaba tomanya oyinza okusirikirawo mu kinaabiro. Nze nina omusajja yangamba namugamba bwe nsiba akatambaala kannumya omutwe nga ne veiri nze nangamba okasabira nga tonnakesiba. Bw'otasaba tekajja tererako buli kimu. Bintu by'ensano bizibu Ruth. Buli kimu. Bizibu. Buli kimu. Emyaka kati gy'omazemu ng'oyimba ojja niyo oswajjogera otya oswajjitaaminga otya? Ebaddemu challenges nyingi. Ne challenges okubaamu bibadde byakuyiga. Yeah. Nnyo. By the way, music anjigiriza bingi ansomeseza libadde essomero. Ebimu byenfiiriddwa nze nkitutte nti abadde school fees. Naye njizeemu bingi era nsobola okugamba nti I'm successful kubanga wendi si we nali nsuubira okubeera. Ne bwe ntuusewo sitegedde abadde Katonda. Abadde Katonda kuba nze nali manyi nnyimba yimbamu just. Just naye kati ndi recognize sisobola kutambula bantu ne mbuka abantu basatu nga tebammanyi kizibu and it wasn't my effort. Yeah, it is God. Nze badde nga nnyimba buyimbi Katonda na. So what are the challenges z'ofunyeemu? Bingi. Okulemesebwa. Abantu bayimirira mu makubo ga bannaabwe. Bingi. Okusabiriza. Ruth okusabiriza no kutono. Waawo okutaliiwo. Abantu balina obujja. Abantu bakwatibwa obujja ku bintu omuntu asobola okulemesa ekintu nga tajja kikola. Oli n'alwana tajja kufuuka star. Oli nakuba mu mawulire. Nze bankubye mu mawulire bansibyeko ebintu bye simanyiiko omutwe n'amagulu. Naye kyojjukirayo ekyasinga okumenya omutima? Ekyasinga okumenya omutima waliwo omuntu omu yasasula aba bloggers n'agamba yalina byayisaawo. N'agamba I'm beautiful but unlucky. Ekintu ekyo kyannuma Ruth kyannuma.
nakati nze nsonyiye buli muntu wankoze ekibi naye nsaba Katonda ampe ekisa nsonyiye omuntu oyo. Wamutegeera? Ngamba mbadde unlucky. How come you talk about me? You know? Abadde unlucky waki omumanyi? Tewali abantu balala basobola kwogerako. So bantu basasula batukubako story bankubako story bagamba njagala David Lutalo. Someone paid for that. Bagamba njagala David Lutalo yangulira ennyumba e Bunnamwaya. Nga n'agamba neesiba ku David Lutalo. Mbirira musimu nze naye mbasirabye. I don't know how but people babimpeereza. N'agamba neesiba ku David Lutalo nemugamba nti njagala mpase n'agaana okumpasa mbu olw'okuba nina omwana. Sikikolangako. Olamwe si bwangu. Sikikolangako. Bingi abantu batulwana. One day nagenda kuyimba omuntu omu era n'asasula n'agamba sirina kuyimbira awo. Empowering n'ateekamu ssente. Mukazi musajja? Mukazi. Wow. Nenyimba last I was like it's okay as long as I've been paid. Nze bansasudde oba nyimba ddi oba ddi gwe omanyi. I lose nothing. After all, ne wano we nasimbye njayimba walala. Wali abajja okuntwalanga nambe muli omugole agamba nze Amira oba nga toze sigenda fuluma. So ogenda kubeerayo n'eryo sponsoring. So ekyo tukireka ne kiyitako empewo. Ebirungi biri mu maaso Katonda gy'ali. So nga tuwumbawumba. Oba kati bw'olina eri ani abakyala agamba nze omusajja sigaba na musajja oba kati bw'obawa n'osanga oli ng'asaze bbaawe baatudde na Amira n'akuba Amira omwami n'amuleka n'akuba Amira. What message do you have for those? Nga kinene. Nanti kati be bakyala betuweereza manyitwa nze kimmenya okusanga omukyala nga kuba mukazi munne omwami yamukwanye. Kibi alina okukuba nno si kitono. Abakazi baloga bannaabwe n'amukomyayo n'oyo yafudde n'olubuto n'oyo yafunye accident. Yamaze kinaanansi. Naye nga yeerabidde mu bino bye tulowooza abakazi singa tuba tulinamu emagezi twandirowoozezanga nnyo. Omukyala ono si ye yeekwana bbaawe yamukwana. Ne bw'onotta Ruth ajja kukwana omulala. Okitegedde? Bw'abanga yali yeegomba kukwana ku muyimbi Amira ajja kukwana omuyimbi omulala atali Amira. So accept that. Do your thing. Be yourself. Because oba omusajja akulaze batakulaze bw'aba mwenzi aba mwenzi. Okusinga ofuna ekikolimo ku muntu ono ba famire ye gwettidde omuntu beta mukyogereko n'omwami omugambe kimpisa bubi kinnuma oba tosobola kiwithstandinga ng'oli ready okufuna omuntu omulala you see your China opportunities endala try elsewhere rather than okufuna ekikolimo n'abaana bo kyebaligabanako ng'otta oswaziza mukazi munno n'abeerawo nga buli lwali kulaba gamba omukazi oyo n'akikola n'akulaba bw'ati omwana n'omusuleddewo n'atambula yeyambudde. Naye nga naawe ozadde abaana ekyo tukyerabira nnyo abakyala manyi obusungu manyi drivinga ne tusiriwala naawe ozadde abaana ate Katonda teyeerabira ate talya nguzi. Lazima one time oba okaddiye booti nga n'amaanyi gakuwedde Mukama n'akomezaawo kye wakola. Omwana omuzzukulu. Kubanga nga bwe nkugambye Ruth kati nga nze okufumbira omusajja omusiraamu tekwali kwagala kwange. Naye namala kumenyebwa mutima ate obutali mulundi gumu ng'abamenya bakristaayo bannange be nalowoozanga nti so I was like lwaki neereetera okwerumyanga omutima okwefuula nti sikisuubira kati kambeerewo nga nkisuubira manye ne bwe nyina okukiddiringa nakyo kibanga bw'onoogamba nti toli mother ng'ate oli naye bw'okkiriza nti ndi mother kino ekibuto ekinene nkikoze nti ngende mu gym omubiri guyiika nkole ntya you know naye bw'otandika okwerimbalimba balala nobalaga nti toli mother naye ng'ate olubuto luyiika you know so better accept yourself it's you. Yeah so tukikkirize nti bw'abanga musajja kwenda tugerako naye tugenda kulwala tujja kufa naye abakazi b'osanga n'okuba omusajja ono omwongera maanyi
abakazi kyo tamanyi buli omusajja lw'omulaga nti w'amaanyi byakola bikuluma ayongera obikola oba omutanudde lw'omulaga nti gomanyi omuleetera okweraliikirira yesiga ki kikyo yeesiga oba naye abikola byenkola bitayagala mubba you know ate buli lw'obulaga nti omulwanira nnyo gyakomye okulumya omutwe amanya w'amaanyi kati muleke Ssaabakyala kyenyinza obagamba nti bino tubisuubire nze nabeera nnyo omukyaki aba Advent I'm sorry to say kubanga bino bigendagenda biyite ku mpewo nali manyi nti bw'ofumbira omu Advent bawo tasobola kwenda ofumbiddwa Yesu nali manyi tebakwendaako kubanga balina ne church affair something marriage affair oba something omusajja bamutuuza naye omuntu ng'atuusiza ekiseera kye ekyokugenda eba nteekateeka ya Katonda ne bw'oliba omwerogeddeko eba nteekateeka ya sitaani neba ya Katonda mbuuza lwaki Ruth omanyi nti nze dda nali manyi buli kintu kye tufuna mu bulamu kiba permanent nze nga ne bwe mba nina olugoye saagala ddugaba nina ddwambala paka lwe luyulika obaako time yakyo okikozesa kimanyi kigenda ku mulala nali manyi nti bw'osemba ebimuli mu compound forever and ever birina obeerawo munnange of recent nfuna gadina nangamba nedda bino ebimuli bikaddiye tubijjewo tuteekewo ebipya things happen bibaawo okitegeera so bw'aba nga omwami alaba nga weetaagako omulala si kyogeza bujoozi si kya bujoozi ne bw'onoolwana abajja muleeta ne bw'ataamukulage ajja vaayo so the better ne weewa emirembe olwanga nze byensinza okulaba abakazi tukutuka nnyo singa abasajja omanyi lwaki obujja bungi ate abasajja bo ne basigala nga akibragingira namu oba nnwanira nze bananga kantu ako kaluma mutulwanira musajja nze nedda kyali kiŋŋaana n'okwekulako makeup I think wandabako ku superfe mase kwakangamba lwaki mba neekulako ng'abasajja abeetekulako be balwanira okitegeera fe abeekula kate ffe tulwanira kyekimu n'okweyurusa weeyurusa omusajja kulabewo naba neeyurusa noma neeyurusa omusajja n'akwana omukazi omuddugavu naye kati oba okikolera ggwe nze neekolako for me kati nkuze ne nkitegeera nti I deserve better exactly you fall in love with you me I fall in love with both every day ne better nange kye nayiga kati sikikola nti omwami andaba sikikola nti ensi endaba nkyekolera because I have no tomorrow like leero yenze leero lwensobodde nze nawandikako obugambo olumu nembwetera mu bedroom yange omwami wange nagamba bulijjo oli muli wa bisiyaga konze lwaki nga negamba nali negamba a forehead kiss to me I love you Ruth I love you so much like mbeerawo nga mpulira nga neeyagala nga sisobola nakyesigaliza munda nnina okitimba nkyerabe nti neeyagala era neetunula mudabulamu neŋŋamba bwe nandyerabye nze do I look good for myself now get out omuntu afuna atya music wo nga tumaliriza music wange wali ku YouTube channel kuliko Princess Amira UG Facebook account yange kuliko Princess Amira UG TikTok account yange kuliko Princess Amira UG and bookings nina contact numbers kuliko 0756 61 91 49 then nina eya MTN 0785 811 804 yes oli mu sente mmeka emikolo kisinzira gye tulaga ne season ekyalina ne office around Makindye awo nga ku military bobo osobola obuuza around office ya Mira weeri. Thank you so much for your time. Bana haji mutulabire. Thank you so much. Simanyi oba omumanyi ngamba tulabe Ruth bibere bya mabase byaba namesake I don't write naye okompe kubuku Ruth okolo kyo kubeera ngo glowing nze nkugamba obeera muto always love myself mwenye kuna nekwata ko Ruth nemukwata ko nga Ruth are you okay mama gambi I feel like hugging you nemuhugging nze Amira we mampulanga ekintu kin stressing anchiwa dakika seconds zangaga seconds asatu
gasazigwako nakitako empewo nga nzira ku kirala nga nsanyuka naloza kubimpa essanyu bambi that's so good paya kapera kaluyimba ki sibuukya wamumpadde payo ani oli omwana oba gunyuma oba gubimba ano kana akayimba kabe nnyo kati ku mikolo oli omwana yes oli omwana before that angamba obeereyo ewaffe Ruth mbeera mpigi ku bikondo nti ze mbeera maya Ashoitange wange nenkwa ku misooli n'emisooli n'ebikajjo olimba Ruth olima oza olima ng'olabika bulungi olabika ninkuumi ani sho otegeeza mbusobola kulima nina n'omwana omutava okuŋŋamba mbu abeera mpigi nangamba ku toto mbu abeera kati awo actually nebutandikira awo babooda bonna bamumanyi wembeera awo okyokiteeka okwe ku misooli ate no tuyitawo buli ku bidoododdoodo so good asa nafunye enamba amina so oli omwana ntandikire ku vaasi nyimbe kakolasi kokka njagala nnyo oli omwana okuva kakolasi oyagala kiwanvu oyagala kampi njagala kampi oli omwana bannanga nkuba oba oyagala kawanvu olwo akatandikira eno nafaanana ntya mpeerezako mireyo saagala mpitirire nkwatirako bambi buno bwandiba bwe budde bwe oli hajo wange bwayogera ekyo bwe kiba amanyi okukeera yaŋŋamba akagato kaggulwe bwenkesala nnyuma okufa kyokka tendaba kano kagendeddeko kateeteeyi gayo n'omwagala okufa era saagala yeebowe njagala mikwano gye gimuwa n'okulonda nga nange nsabudde oli omwana anga nkuba bannanga nkuba wallahi mwambwane kanziremu bambi I remember nabasangako ne mwami bwanika mu governor bambi kapo yammwe ennungi just no binyuma osanga ngo weesaza akateete olingamba yoyo Ruth wange kali onyomye eddiya bye dear